Abalungi be basinga obungi ababi. Nsimye okuba nammwe abalungi abatulaba ku BTV, Dream TV n'abatuliza ku Impact FM. Olunaku olwayita twali twagala kufuna nsonga biki bye tuyinza okukola okulaba nga suicide yaggwa mu ggwanga. Naye mwami mukulu ne mukyala Mpalanyi ne batuvuga speed ne tuggwera mu DP n'ewalala. Twaggwera mu kavuyo. Nti politics era yaleeta okufa, aleetera politics ya abafuzi b'ebyobufuzi abo be baleetera abantu okwetta. Batya nga babaziyiza okubaako bye bayiiya okusobola okufuna okubeera ddala ebibala bye bali. Ate abaziyiza atya? Baziyiza omuntu okufuuka ddala ekyo ekibala kyakola ki? Kyali. Wuliriza nga bakugaana okwogera kino oba kiri, oba okuwagira kino oba kiri. Oluyimba luyimbe bw'oti, bwe luba olubi rediyo tugiwera. Kaakati omuntu ayimba nga kyekibala kye toyinza oba omusse omugaso gwagubulwa ekivaamu ng'ayagala kukola ki? Ate ekyo kyoyogerako oyogera ku nkola za bannakyemalira. Ate kati tulina baani kati? Kubanga njagala nkuwa ekyokulabirako. Tulina bannakyemalira kati oba nedda? Bannakyemalira bameka? Mu Uganda tulina nannakyemalira oba nedda? Bameka. Ate bateekwa kuba bameka? Ali omu. Ye president. Ye ekibuuzo kiri nti nakyemalira oba nedda? Kati mukulu president amuntu omu. Naye tulinawo n'abakulembeze abalala. Wogamba nti bannabyabufuzi. Nakugamba wano enjawulo ya gavumenti ne governance bintu bibiri bya njawulo. Enfugibwa n'abafuzi bintu bibiri bya njawulo. Wano mu Uganda tuli ku bafuzi, tetuli ku nfugibwa. Kati njagala olwaleero okitereeza ogambe tuli ku mufuzi. Kubanga w'oyogera abafuzi ojja kuteeka ogattamu ne kano Dr. Besigye already ali e Luzira. Yes, naye mufuzi. Si mukulembeze. Mufuzi. Mukulu. Ate nze sirimba. Abakulembeze bonna abava eyo wansi basooka kubeera abantu nga bantu ba bulijjo. Nja kuwa ekyokulabirako nga Kanson Nalukoola owa Mukawempe North. Mugoberedde nnyo kale njogere ate gwe kyewaganyi ono kyatuzizaamu. Naye tubadde twogera ku mulamwa gwa suicide. Era atuzizaayo mu DP. Naye ate era neera gwe yagambye nti ba politician be baleese ku suicide. Nti omuntu ayinza okulaba memba wo wa parliament n'agamba omusi wuuyo n'adduka n'ateekako 10 taliraana muki musi kubanga yawulidde nga tukyogerako ku ki ku mpewo za TV ne ku radio. Ab'ebyobufuzi so si ab'ebyenfuga oba ebyenfugibwa. Yawulamu ekintu byonna by'oyogera atuwuliriza buli w'oyogera ku bannabyabufuzi, awulira member of parliament, awulira kansala we, awulira chairman, awulira president. Waliwo byenjogera ng'abo tebayetaaga biwulira nga si byabwe. Ate biba byani? Nga bafu. Enfugibwa yenkola munnabyabufuzi gy'akolamu ebibye. Nedda, enfugibwa ze institutions ezirina okubeerawo. Era tuziyina. Tetuzirinda, tezikola. Tezikola lwa nsonga. Ziri dictated nga abalamuzi. Eyo enkola ffenna tugyogerako nti enkola ya Abalamuzi bagamba nti kakati oyo, kakati labayo. Kooti yasalawo. Tewali simanyi kooti. Kuwozesa muntu wa bulijjo mu court martial. Tukiriiko. Kati omanyi abantu abaagala okwetta olw'ekyo. Nti olaba bavudde mu kooti ne bagi wanda wali. Essuubi libabadde mu kooti. Yes. Nga bwe buddukiro bwokka bwe balina. Bwe babakwata olina kuddukira wa? Mu kooti. Kaakati ne kooti bagimazeemu omugaso. Kaakati lwaki omuntu ta developing suicidal? Kuba aba talina ssuubi. Anaddukirawo. Omuntu oyo nze ngamba omuntu oyo kubanga essuubi limuggwamu tekitandikira wano waggulu. Kiba kyava eno wansi nga kimulya kubanga nze bwe mba nga ŋŋenze ne bakola ruling eyo. Gwe labayo kakati God forbid omwami wo kati bw'afa oyinza okufuna depression n'oluzinga ne hope kigenze. Naye njagala okugamba toyinza gamba mbu kyakuva buto. It happened an incident ezze omwami we afudde n'ofuna depression n'ofuna suicidal tendencies. Toyinza gamba mbu ekyo kyakuva buto. Nedda. Waliwo ebintu ebitugwako. Maybe suicidal tendencies zaawukana ne suicide. Yeah. Naye ze zireeta anti suicide kyekikomeredde. Suicidal tendencies oba okyalowooza bulowooza. Obeera obeerawo ng'obirowooza. Nga bw'onolowooza okwana omuwala. Amakulu gaakyo ng'oli awo olowooza bulowooza ngeri gy'onoomukwana naye nga tomukwananga. Bw'omukwana ye suicide yo. Naawe ngezaako okuleeta example. Suicide waliwo ka video ke naye nga musumba Wilson Bugembe agamba ku nsi wano ku nsi ati ebintu bibiri. Ng'ogyeko geyeena ate ekigambo ekimu ku nsi akagambo will you marry me, kati ako ko ye suicide ye yekyo ekigambo. Nze kyenzijjamu mu ekyo marriage kugasiraba ate kya Bugembe kyalowooza. Nze ndaba marriage how hard it is kiteekwa kuba kitya. Owulidde? At what time are you supposed to be married? At what time are you supposed not to be unmarried? Kati oyinza okusanga omwami ng'oyo nga bw'ogenda mu marriage. Mukulu suicide. Ng'oyogedde marriage. Suicide. Abantu lwaki betta? Ba politicians be babettisa. Nakizeemu tokinziramu. Omuntu ojja mulaba alabe chairman wadduka ento yagenda kunnessa. Yes. Kubanga era ddala agenda kussa. Mwami mukulu, mukyala Aida. Omanyi nti ebyobufuzi biviira ddala waka. Mukyala Aida. Politics ali waka, politics ali mu kanisa, politics. Bashamwe mumpulirize, nina kugira. Mwebale. Kati ng'ogyeko politics. Nsonga kyendala ezireetera abantu okwetta. Ng'ogyeko politics, ekyo kyo tukitegedde. Yera tuzimazeewo tutya. Kati ekigambo politics kyoyogerako. Kyekitegeeza kiri kyeggamba. Kyekitegeeza okwetta. Ebyenfugibwa. Olidde? Okufugibwa kuli mu maka. Bwe kuddobonkana mu maka, oyinza okudevelopinga suicide. Suicide ogwo. Depression. Yes. Ofugibwa otya mu maka go? Gavumenti kyeri mu maka. Taata dictator. Akomawo ne weekweka nsonte. Weebale nnyo abaana ne budduka bonna ne bwekweka. Obwana ne bwekweka n'omukyala n'agamba nti abange wuuyo azze. Oyinza okwetta. Kituufu. Omwana kati mu maka ng'ago. Asobolera ddala okwetta. Taata ayinza okuba nga ajja buzzi n'atuula tayogera. Nabadde mu parents meeting eya Namiryango SS. N'abaawo omwami yabadde asomesa abazadde n'abaana. N'agamba abaana abamu waliwo omwana eyajja ku ssomero awo. N'agaana okusoma. Naye ng'ekimugaanisa osoma ki? Entalo eziri ewaka. Ye n'agamba nti nze sijja soma, after all sina na kyenfunamu, n'abazadde bali eri waka bayomba buyombi. Bayombera school fees zange, bayombera byabwe ebyasimanyi, bayombera n'ebyabato bange. Ne bimutama. Ebyo byonna nfugibwa. You can't concentrate. Nfugibwa. Institution y'amaka erimu okufugibwa. Nti taata waali, maama waali, abaana we bali, abalire abalala nabo we bali basenga baani. Then nemanya amaka ago gakola ki? Gafugibwa gati. Gw'olowooza kiki ekinobesa abantu okuva mu maka? Nfugibwa. Ng'etabusi. Nga weeyongerayo. Atalina bugumiikiriza be abamaliza nga besse. Okitegeera? Naye nze ate ndaba. Enfugibwa kati politics nfugibwa. Politics si bafuzi. These are rulers. Bali mu gavumenti. Bali supposed okulabirira enfugibwa. Ng'eri mu ki? Mulayini. Buli wamu. Okitegeera? So si baate kulagira nti abasirikale mugende mukube abantu. Nti oba kkooti totugamba kino oba kiri. No, you have to uphold the institution. Oluusi naye nti abasirikale waba weetagisaawo emirembe nga waliwo obujagalalo nga weetagisaawoko ku mirembe. Anti tomalaawo kajagalalo na kajagalalo. Omuliro teguzikiza muliro. Toyinza kumalawo kajagalalo na kajagalalo. Naye ate oluusi tulaba nga abantu babulijjo bazze okwekalakasa mirembe ate poliisi nereetawo obujagalalo. Kyekugamba kati oyo mufuzi yali waggulu. Kyogamba nti omuntu watuuka nga takyasobola na kwekalakasa mirembe, poliisi ebanga emuleetera ku kkomo agende yette. Yeah. Lwaki teyetta? Kati yeeyokereza ku parliament yali yettira ki? Era yagamba nti abakungu be ebintu bye abireese nnyo ku kibiina kya NRM. Omusajja omwana mu Tunisia yeyokya alyoka aleeta revolution mu Tunisia, yeyokya lwaki? Abantu bangi beekuba bbomu. Oyo ye okweyokya kwe kulabika kwa materializinga kubanga kulina kye kwazaalira eri eggwanga. Naye ffe abaffe wano beeyokya bwokya, bava togamba nti abaffe wano si bangi abaakeyokya. Ate jjukira nti abo ntandikwa. By the way, ekino si kitandise butandisi. Kubanga kati oyo ayeeyokezza gwe tomulabawo. Naye singa owulira nti Nalukoola ye yeesazeeko omuliro, ye yeetaddeko omuliro, olaba revolution. Kati mukulu lwaki tetufunayo abo bwe batyo ne beeyokya? Anti kubanga tebalina kye baagala, tebalina kye baagala. Kati akalulu tebalina kye baagala kufiiririra, tebalina kye baagala kufiiririra. Bazze okufiiririra abantu baabwe. Kati tebasobola, tebasobola. Tebasobola. Tulina wano asobola otutaasa. Ani? Kulimbira bwerero oyo nga waleese omuliro wano omukumeko omuliro wa misinde gyadduka ogirabawo. Nga ŋŋenda wa? Ewa mwami wo. Anti kisinziira kye nfiiririra. Okirina oba nedda? Nze kisinziira kye nfiiririra. Nga nakusonzeemu wano emmundu nti nkukuba kaakati. Oyo ayinza okwegana buli kintu. N'agamba mbu si mufumbo. Mpozi nga si kitu. Ekyo si kyegaana. Wabyeganye dda byonna. Peter omukazi yamugamba nti gundi si gwe obadde otambula ne Yesu. Ko Peter nti mukazi gwe nvaako. Ate amugambe nti musalaganya ebigambo. Lwaki otemako ekigambo? Yali ayagala kutta Peter. Okitegeera omusajja amusibako. Gwe nkugambye ekyokwegaana abantu. Mukulu waliyo weeganye dda wano n'ogamba nti nze sifumbirwangako. Waliyo abantu nga basibye emitima. Kale kankusabire obe nga ogulimu. Waliyo abantu nga basibye emitima era ebintu ebimu nga non-negotiable. Yes. Nze baali bansibyeko mu kkomera CPS. Bwe banteeka mu kaduukulu, sisita wange gwe nzirako omukulu yali ku ssomero omusomesa ng'asomesa. N'awulira nga balanga abakulembeze abavubuka babasibye era abadde abakulembedde Aida Nakuya biki. Sisita wange yadduka okuva ku mulimu n'ajja ku CPS. Bwe yatuuka ku CPS n'abagamba muganda wange aliwa. Ne bamundaga gye ndi nga ndi mu kaduukulu n'agamba njagala mmulaba, njagala kwogera naye. N'agamba tokkirizibwa, n'agamba nange munsibe. N'ayingira mu kaduukulu ka CPS, n'asooka atuulayo n'aŋŋamba kati muganda wange wano tuvuddewo tutya. Naye nga naye ali mu kaki? Yes. Munda. Kati yali already okufiiririra oba kiki? Alright. Omuntu atalina kyakufiiririra aba muzibu nnyo. Kati oyo aba era yatuleetera ebizibu omuntu omu nze. Yes. Tasobola kufiirira ggwanga lye. Ya, kisoboka ng'oli ayagala kufiirira maama we yekka. Ebyeggwanga tobimubuulira. Alina maama we. For God and my family. Okitegeera. Kati nze we mba nga ndi mukulembeze w'abavubuka, mba njagala kufiirira abavubuka era bannakampala mba njagala kufiiririra muntu ku nsonga eyo gye tuba tuliko nze kye kiba kinkozesa. Anti kati ensonga yo ki? Mazima na bwenkanya. Tekiriiyo, nakugambye eyo utopia. Amazima na bwenkanya kiringa nga for God and my country. Tekiriiyo. Utopia kintu it's imaginary. Yes, illusion. Promising abantu utopia nti enkya mujja kulinnya benzi, mujja kukola kino. Ekyo utopian theories. Kyekyo n'ekyo. DP kyeyogera mbu mazima na bwenkanya. It's a utopian theory. Ebintu ebireetera abantu era okwetta eri ebbulwa ly'essuubi, abantu baweddemu essuubi. Ekyo twakyogedde dda, twakitegedde. Hopelessness. Essuubi limalwamu ani alimalamu abantu? Tusobola kukola babyabufuzi. Tusobola kukola tutya? Ab'ebyobufuzi mwe mumalamu abantu essuubi. Tusobola kukola tutya? Naye oyinza okuŋŋamba nti abasumba mu kkanisa bamalamu abantu essuubi, babazzaamu maanyi. Naye mukulu mukulu era abantu bangi nnyo bava mu kkanisa ate ne badda eno ate ne beetuga. Kavuyo ate nga mwe mukaleeta. Kati ogamba oyo aba alemereddwe n'abasumba. Yes. Yes. Omuntu ali confused ayinza okulaba n'ekirungi n'atakiraba nti kirungi, n'akiraba nti kibi. Kati omuntu bw'omukonfusingira mu kkanisa ng'ali mu kkanisa ate gwe n'oyogera ebirala ayinza n'okugamba nti Katonda taliiyo n'agivaamu ekkanisa. Teri kitubonyaabonya wano nga bafuzi. Bafuzi be babonyaabonya eggwanga lye, teri mulala. Gwe oyinza okuŋŋamba nti ani abonyaabonya eggwanga lye? Ani? Basawo. N'abasawo nabo babonyaabona bali weebale nnyo, ani ababonyaabonya? Mmwe baani ab'ebyobufuzi. Naye kyenkola mukulu mukulu wembanga nze abatali byanfugibwa. No, wembanga ndi mukulembeze nga sikola kituufu. Ssemateeka w'eggwanga Uganda naawe akuwa olukusa okujja n'oweevaayo gwe n'okola ekituufu. Lwaki tovaayo gwe n'ojja n'okola ekituufu? Kubanga gwe ogulirira abantu. Bakulemezeeyo. Ate bannemezeeyo batya? Bakulemezeeyo mu position yo. Kale jangu oyogere ekituufu. Mbadde nina kyenteesa. Lwaki 2026 mwami mukulu totutwalamuko? Wa? Ku ggwanga n'ojja. Nze sobola kuba pulezidenti w'abasiru. Bannayuganda. Twagala obeeresa abasiru. Twagala dream. Sisobola. Twagala omuntu agenda. Munnayuganda wano kati wali wano olwaleero. Nze sisobola kuba pulezidenti. Sisobola. Yate n'okuba tebasobola nakunteekayo. N'ebisaanyizo sibirina munveeko ku ekyo. Mukulu mukulu tewasoma. Ekyo pulezidenti mukiveeko. Nedda tewasoma. Yasoma. Oyina senior six ogiyina wano. Ebigambo byo obiyina. Obwongo obuyina. Emikwano ogiyina. Obululu tulina kubeera kati obusooka wano obuna obuyina akange akako akaninda akasandra n'akajunior. Bwe mukampa nkole ki? Otulaga amazima. Kati twagala otuwe entandikwa ennungi. Otuwe essuula empya. Nze mbazaala. Nze mbazaala. Aba mwami mukulu. Society tugenda gikendeeza tutya mu ggwanga Uganda? By changing these politicians. Anti kyenvudde ngamba nti ye ggwe jangu. Tufune ab'enfuggwa. Governance. Governance. Yes. Okusinga abafuzi. Ba dictator. Balu simanyi abo. Abo abasajja bonna okuva mu nkaaga abafuzi Africa babadde ba dictators. Okay. Why? I don't know. Naye naguno gujja mukyalimu empulunguse. Okay. Tukyalina empulunguse z'aba dictators ezikyaliwo. Ze zireetera abantu okwetta. Yes. Okwetta kwa mirundi mingi. Okwetta tekuli kukweteekamu omugwa kyokka. Okwetta kuli mu kunywa omwenge. Okwetta kuli mu kwenda. Okwetta kuli mu okunywa njaga. Kati tuli mu kwetta in quotes suicide. Ekyaddala. Kakati abantu abamu betta by drinking. Abamu abalala betta betta ne emotional oli ne yeesala. Oli ayinza okwesala naye. Naye ate ekyo kyabuzira nnyo. Naye abanafu betta nga benda. Agenda ku mukazi. Naye kyawanaga nti kijja kijje kagende eno. Omulala ne yetta ng'anywa njaga naga nti n'atalafia n'agenda. Omulala ne yettira mu kintu katugambe kakati oyinza n'okwettira mu ki abantu kira tebatalowooza nti ate nakyo kibanga kuwagira mupiira. Ebyo ebyo ebibasinga Arsenal, Manchester biki biki. Owulidde omuntu ayinza okwetta ng'alaba ebintu ebyo. Era twabala twamulabako omusajja yava. Kubanga teri kintu ky'okola ng'abantu 22 bagobamu eddiba ly'ente balize eno balize eri balize eno balize eri n'obalaba ebbanga lyonna. Nga bagoba abantu 20 aba. Bagoba ddiba lyante. Balize eno balize eri balize eno balize eri. Kati bwe bateeba ne baga. Ezo sente. Mukulu mukulu gwe towagira mupiira. Sisobola kuwagira mupiira. Kale wagira Vipers. Arsenal. Nedda Arsenal eyinza okuba nga awagire Villa. Gundi eby'omupiira mu binzijja. Vipers. Bakasasiro Boys aba KCCA. Nze nkugambye sijja kulaba bantu 22. Nga bagaba eddiba ly'ente balize eno balize eri balize eno balize eri. Kiki ekikuwa essanyu mu bulamu bwo? Kubanga abaami bangi bali eyo. By the way, kyekimu ku nsonga lwaki beetuga tebalina bye bawa masanyu. Tebalina bye bagoberera. Nze kimpa essanyu kubeera nzekka. Ate abasinga olabika ogenda kwetuga. Nedda. Lwaki oba obeera wekka? Bwe mba nzekka ndowooza beta. Ngenda kufuna omuntu. Kakati nga wano bwe nvaawo wano nina okuwummulamu eddakiika ngaaga. Bye mwogedde okunva mu mutwe nga ndi nzekka. Yeah, obviously someone needs order yake. Your time. Naye era kirungi n'oku associate. Nze mba musanyufu nnyo nga ndi nzekka. Sinakugamba kati waliwo abantu abagamba tayinza kubeera waka nga tewali bantu gye bali. Ne wabaawo agamba nti nze njagala abantu bangi. Company. Ne wabaawo aga nti aa nze njagala kuba nzekka. Kisinziira kitundu ki ky'okozesa ku mubiri gwo. Okozesa wa manyi tulina ebitundu bina. Mutwe. Wano paka wano. Ne tuva wano paka wano olubuto. Ne tuva wano paka wano. Bwenzi bwereere. Ne tuva wano paka wano. Mirimu kuyiriba. Odde n'odde eri olagawa wa ngenda eri n'alabira eri. Okolera wa kuva wano paka wa. Omulala akolera wano kuva wa. Bw'alaba ekisambi ky'omukazi nti ho ng'agoberera n'agenda mu ebyo. Okitegedde? Ye aliwa makkati awo. Owa wano akola ki? Ono wano ye muli kulya balya embizzi balya buli kimu. Alya ku makya akatogo n'alya ekyemisana n'alya ekyeggulo ne kayiviningiti ate n'agendako mu kibaalabaala n'alyayo enkoko enjokye n'amala n'adda eka ate era n'eka n'alya. Kati yo ye akolera wa? Abaana yakoze suicide mu mubiri gwe mu. Yes, kubanga bwe yeebaka toyinza na kutegeera nti oba muntu olowooza train. Katonda akuyamba exhaust pipe n'etakola mize. Saagala kwogera bigambo ebyo. Laba olubuto lukomawa? Lukoma eri. Ate gwe omuntu olubuto bw'omuyitako weebuuza mpita ku kiki kino. Agenda mu maaso. Naye nga ye kati yetta na mmere. Mulimu n'abalina embuto ennene munene nga ate tebalya nnyo. Okay, nga jeans kisoboka. Naye nze gambye abantu abamu betta n'emmere. Era kiba kizibu. Talina kyayisa. Buli kimusala mu maaso akirya. Tasalamu nti oba bwe bw'osanga ku mbaga ng'atadde emmere ettooke n'ebinyeebwa ne keeki ne sumbuusa ku sowaani emu. Ne fruits. Ku sowaani kakati oyo omugamba ki? Aba tabirabanga. Nze simanyi baba bava wammwe eyo. Ng'abamba ehuma. Owulidde. Kati ye akolera wa? Mu lubuto. Oluusi baba balungi abantu abo kuba bamanyi n'okuliisa abalala. Okitegeera? Yes. Omuntu akolerera awantu wano nga kiba kizibu oluusi amanya abantu bawaka abaliisa bulungi kubanga naye emmere agyagala. Abamu baabakodo nnyo nze twamulina omukyala ku kyalo ng'agenda lwe basiika pooko n'atumya ne bamuwa haafu ye ne bateekamu n'akaboga kalamba n'amatooke ga bbiri n'alya. Omwana bw'ajja okunona ssente z'awaka n'amuwa ssente z'akaboga n'akatwalayo ewaka. Suicide ngeri nnyingi. Kati abaana bettira ku ssimu okwo. Pornography. That is suiciding yourself. Your brain. Ogenda mpola slow death. Naye ng'okola ki? Ogenda. Kati amasimu tugabajjeko bujja okuwonya. Mmwe mumanyi naye bw'oleeta ebintu ebikola suicide. Nze nkugamba ekisooka abafuzi. Kubanga ebyo byonna basobola obifuga. N'ebiri ku ssimu basobola. Kituufu. Nabirabako nga babifuga mu sizoni y'akalulu ne bagamba nti kati okuggyako ogenda okugira bw'oti VPN nga yeesobola okukuyamba. Kati lwaki tebabiwera mu abafuzi? Lwaki olekera abaana balabe pono? Ky'omanyire ddala nti kiri suicide. Awo mba ndowooza muzadde yalina okunenyezebwa. Nedda ate omuzadde omwana bw'aba talina muzadde nga mulekwa. Kati essimu yagijjawo. Ku lutalo olwali eruweero yakola n'agigula. Oba boyfriend we yagimugulira. Ng'ovudde ne ku baana n'abantu abakulu bokka ng'oli amanyi ekyokukola. Suicide teriiwo just nti omulabye omuntu yeeyokeza. Oba yeetemye. Oba yeetuze. Yes. Abantu abamu betta mpola. Mpola naye either ng'akimanyi oba nga takimanyi. Naye nze mmanyi abantu abagamba nti nze kati sikyalina kye njagala kukola kujjako okunywa omwenge oba gunzita gunzite. Abamu bakyogera aba yeetuze dda. Aba yeetuga. Aba yeetuze dda waba kakola nga obwongo bwe akola statement. Takyalaba mugaso gw'alina mu nsi. Omukulembeze alina okuleetera abantu bonna okufiiringa nti ba mugaso mu nsi mwe bali. Buli omu n'awulira ng'ali okay. Naye akikola atya? Kati bw'aba takikoze si mukulembeze. Gali gaba mafuta ga Katonda gennyini. Yakuteekako amafuta n'akulaga Nakulungamya. Nti abantu bange bakolere kiki? Kino. Ne bano abeeronzi obweronzi nti nvudde walira okuba nsomye kakati njagala kuba kansera nga bano. Biba tutawaanya. Aliko amafuta ga Katonda ono okutufuga. Eriyo abataasoma nga taba kansala. Bakulimba. Bayibuli egamba teri bukulembeze. Tetegamba nti teri bufuzi. Butava eri Katonda. Bano bafuzi. Bano bafuzi. Si bakulembeze. Ekyo mukyawulemu. Bo bemanyi nti bakulembeze. Balimba babbi. Oba tebakimanyi. Omanyi ne Bayibuli egamba kati ono mubuuze wuuno ali wano mubuuze kikyayagaliza abantu beewa. Wamma kati mukwano. Gamba abalungi kiki otwagaliza. Ogenda bakolera ki? Nguudo? Kiki? Bayiteko nga ba enjala ebaluma. Mukulu tuzze ng'osomesa abantu ba bulijjo nti be balina okugamba abakulembeze baabwe ekyokukola. Yes. Tetunnakituukako wano. Ono alinze bamugambe. Tetunnakituukako wano. Balonze kuwa abantu bakulembeze byakukola. Yes. Lwaki tetutuukako eyo level? Anti tukyakula kye bava batuyita developing countries. N'ekyo ekintu mukyerabira ekyo. Nti tulina okuba nti tukula bukuzi. Ate ekintu kye tukuliramu si kyaffe. Kiringa nga gwe banaakujja awakaawo ne bakutwala oba ewa kojjaawo baani n'okulira eyo. Kulamiza gya kojja. Tokula gya maama wo. Weebale nnyo. Ekintu kye tukuliramu si kyaffe, demokurasi si yaffe. Ebyo byonna bimwepanka nabyo mmwe abafuzi. Mbu demokurasi simanyi biki. Si byaffe. Kyova olaba tetulina esteem. Kati ebyaffe bye biriwa? Tulina ennono zaffe. Tulina enfugibwa yaffe. Tulina enzikiriza yaffe. Anti ennono yaffe eriwa, Oli wa ggwanga ki? Ndi mukyala Muganda. Weebale nnyo. Bw'oba togimanyi then weesootinge. Anti ennono oli mukyala Muganda tomanyi ennono z'Abaganda. Weesootinge. Yeah, oli fake. Nedda siri nzekka. Abantu bangi mwenna muli fake, mwenna muli fake, mwenna muli fake. What does it matter? Mwenna muli fake. Baagala kitegeera bati. Then if I'm fake, even abalala bali fake, even the parents bonna bonna Yes, kubanga tekigaana. Namwe betulabirako Tekigaana. Ensi yonna eyinza okuba nga eri Not fake. done what it takes. Ensi yonna eyinza okuba nga eri fake. Kubanga Omuganda agamba ndi mugezi nga mubuulire. Nga mubuulirire. Nga mubuulirire. Nebaza Katonda. Okubuulirira kyawule n'okubuulira. No, ndi mugezi nga mubuulire. Mubuulirire. Bye biki? Omunyankole. Okubuulirira omuntu si kubuulira muntu. Bwe mba ku rediyo nyinza okubuulira abantu ne bawulira kye nkola ki kyoyogedde. Naye okubabuulirira kirala. Mba mbajjanjaba, mba nkola ki bingi nnyo, mba nfaayo obulamu bwabwe buli butya. Okubuulirira omwana si kumubuulira. Oyinza okubuulira omwana nti gwe genda ompe gundi eyo n'omugamba. Naye okumubuulira mugatuula wano mwana gwe. Kati olaba abakyala bakola bati weebale nnyo. Kwe kubuulirira kukuza. So omugezi ogambye omugezi nga mubuulirire. Kidde emabega. Yabuulirirwa. Okay. Mu famire yabuulirirwa oba nedda. Mugezi therefore. Mugezi nga ndi ki? Nga mbuulirire. Nga banna kyekyo. Bannansingira eri. Kati gwe n'ojja n'onsanga nga ndi mugezi. Kubanga ndi mubuulirire. Abaganda tebeeyisa batyo. Mukulu. Abano tebeeyisa. Eyo si y'emu ku lwaki abantu beetuga. Si babuulirire. Yes. Ekyo nakyo weekiri. Kati lwaki temutubuulirira? Kubanga nange kubanga abafuzi tebatubuulirira. Abafuzi si be balina okukikola. Wuliriza, nze kankubuulire ekintu kyonna kiva ku mufuzi. Nedda. Tebatubuulirira, bo batubuulira bubuulizi. Abafuzi baffe bonna okuva mu nkaaga batubuulira kyakkola. Mudde wali. Mukulu Mudde wali. okola ki? Naye tebatubuulirira. Mukulu naawe oli mufuzi. Nedda. Ani abuulirira abaana bo? Nze. Oli mukulembeze. Nedda. Lwaki okwata, lwaki okikwata n'okissa ku bafuzi bebaleetedde society okweyongera, naye ng'ate ggwe ababo babuulirira. Ababo bano babuulirira. Omuzadde n'omulala abuulirira omwana we, n'omulala abuulirira omwana we, n'omulala abuulirira omwana we. Tetulina kubuulirira baana baffe bokka. Era kyekikutwala ggwe mu byobufuzi nti omuntu bw'oyingira ebyobufuzi oba ogaziyiza famire. Tokyali kati ku baana bo, oli ku bantu bonna. Owulidde? Naye ogenda kubabuulirira okisobola. Oba weepanse bwepanse ng'ogenda kubabuulira bubuulizi nti abange mumpa akalulu. Bwe bamala okakuwa ogenda kubakolera ki? Era kiki ky'ogenda okubakolera? Nsobola obbabuulirira. Okubuulirira omuntu kitegeeza mukuza, growth. So si development. Nti tukoze oluguudo e Kawempe, nja bakolera oluguudo, nja bakolera, nja kuleeta akatale wano. Eyo development si kye twagala. Twagala kufula so that we develop our self-esteem. Ne tugizimba, ne tubulwa, ne tuba nga twewaze okulemererwa okw'okulowooza nti tetulina mugaso mu nsi okutuleetera okwetta. Tweyanzanya abalabi baffe abalungi aba Dream TV n'aba BTV n'abatuliza ku Impact FM.